شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Okusiiba nga tunoonya Allah subhanahu wa ta'ala atusiime kitegeeza okubeera nti twekomako ku bintu eby'enjawulo ng'era ekyo kikolebwa omuntu ow'enjawulo mu kaseera ak'enjawulo. Owekitiibwa obadde okimanyi nti ebintu ebisiibulula byebino wammanga ekisookera ddala okulya n'okunywa n'ebyo ebiri mu makulu gaakyo, gamba nga okwekuba empiso ez'ekiriisa eza vitamins, gamba nga okukommonta segereeti n'ebirala ebiyingira mu kkowe eryo. Mulimu okukola ebintu by'obwagazi, kubeere mwami genda eri mukyala we oba mukyala genda eri mwami we mu mbeera ez'ebyobufumbo, oba omuntu okubeera nti yejjamu amazzi agazaala nga yeeyagalidde. Ekyokusatu, mulimu omuntu okwegoga ng'agenderedde. Singa omuntu yeegoga ng'agenderedde n'asesema, okusiiba kwe olunaku olwo kubeera kufudde. So nga ate n'omukyala singa agenda mu nsonga ze oba n'abeera nti azadde, ekyo nakyo kimu ku bitta okusiiba okw'olunaku olwo. Ebisigadde nno byonna byonna bitta kusiiba kwa lunaku olwo. Omuntu aba ateekeddwa okubeera nti yeenenya eri Allah aba akikoze agenderedde okuggyako eby'obutonde, then ate aba ateekeddwa n'okuliwa olunaku olwo. Wabula ate kyo eky'omwami okugenda eri omukyala, omukyala okugenda eri omwami, ekyo kizitowamuko kubanga kiriko n'omutango oguviira ddala ku kubeera nti omuntu either ate omuddu oba n'asiiba ennaku 6 ez'omuddiringanwa oba n'abeera ng'aliisa abanaku 6. Assalamu alaikum.